passed on, they in heaven found peace. Kale edakika ziri 10 na mwezi ise kusawa ebili ezekiro kya lero nkwanirizaako ku programu eno ebyafaayo ngena kuzomweza 23 ezikongose ku mwezi guno ogwokusatu 2022. Kansoko kwebaza byoyisemu lunaku olwalero olw'obusobozi bwo ate era nkwebalizeeko ne Katonda olw'ebyo byakuyisizaamu olw'okwagala kwe n'ekisa. Amazima gali nti ebimu tubiyitamu lwa kufuba kwe kwagala kwaffe ate ebirala tubiyitamu lwa kisa kya Katonda. Ekisa kya Katonda nkituwalula okutuyisa mu bingi ebibeera bitusoomooza mu lunaku olulamba. Nze muzukulu wa Mutesa Sire Bukesa Butambala akwaniriza mu pulogulaamu ey'ebyafaayo olwaleero era yeebaza Katonda olwa byonna bye tuyiseemu mu nnaku eziyise. Bukyanga tutandika mwaka 2022. Mwebale abatulaba. Bangi ku bugazi bw'ensi eno boogera olulimi Oluganda. Kansooka okubalamusaako mikwano gyaffe abakola mu tax mutera okunsisinkana eyo gye tusisinkana ne mungamba nti mutulaba nnyo. Ababoodabooda nammwe mutera okunsisinkana ne mungamba nti tumundaba nnyo. Abantu bangi ku bugazi bwa Uganda eno abawulira olulimi Oluganda mutulaba nnyo. We are thankful, tubebaza nnyo olwa byonna bye mukola okusinga ennyo kwe kulondawo ffe ne muleka ebirala byonna. Kakati olwaleero programu eno ebyafaayo tugenda kugitonera ab'enju y'omugenzi Jacob Rokori Oulanyah, ali tugitonere ne bannakibiina kya NRM, tugitonere ne banna UPC abaana abazaala Jacob Oulanyah kubanga mu by'obufuzi eyo gy'atandikira. Ate tuvaawo tugitonere omukulembeze w'eggwanga n'okusemba y'ennyo ly'eggwanga Uganda. Obuyimba bw'enkubye akayimba kasose bakayita soon and very soon kayimbibwa omukyala bamuyita Brenda Fassi naye akayimba ako yakajja mu luyimba lwa musajja weeyo mu America bamuyita Crouch. Crouch oyo yatandikawo kye bayita contemporary gospel music. Contemporary gospel music ye music wa gospel yajja n'akyusa gospel oli ow'Ekingereza yali ow'okusinza obusinza. Togera ku music wabadde omowen togera ku ba Hillsong abo dalinzi yekyabo abayimba music oyo w'omwoyo ennyo mwoyo nnyo bannaffe abo mawanga aga Bungereza y'okusinga. Twogera mawanga nga Bugirimani, twogera ku mawanga nga Budaki ye Holland, ate twogera ne ku Bungereza ne Hungary wonna okusinza kintu kya ttendo nnyo n'okugenda eri mu bannaffe Abaruumi Roman Empire mba njogera ku Vatican ne Italy. Kakati Crouch oyo mu myaka egy'ensanvu n'ekinaana music ono eyali ennyonnyo mu praise and worship yamukyusaamu namufula contemporary ng'osobola okuddira music wa gospel n'omuyimba mu ngeri eri abani oba mu nkuba empya. Nkwe kyakulabirako okunyikiza kye ntegeeza. Kale kankugambe kino nti katuwe ekyokulabirako nti music eyasooka okuyimbibwa okusooka wansi w'enjuba yali wa kinnansi era folk music, folk tales engeri ezo zayimbibwanga buli culture okwetoola ensi eno. Tugende mu Caribbean eyo mu America, tujje mu Africa, ebivuga byonna byayimbanga kinnansi abantu nga bayimba bye balaba ne bye baawulira n'enfuma ezaalingawo. Kakati music ne bamukyusa Abamerika abo mu myaka egy'ataano ne bakola kye bayita skifo. Skifo yali music ngoronda ekivuga kimu ku bimu ku bipya ebyali bireeteddwa mu biseera ebyo. Twogere kubivuga nga ki, olwaleero nsobola okukubuulira gita naye mu biseera ebyo baalinanga zi banjo zino za ddungu n'ebivuga ebirala bingi ne gino emirere. Kakati ye skifo music gwe baazimba mu myaka egy'ataano. Kati music oyo yasinkana akaseera kazibu nnyo okutunka n'Abangereza kubanga baate bo baali nnyo mu country music. Country music ye kadongo kamu waffe wano mu Africa oba mu Uganda. Kati bato n'ebeera bweto naye skifo yagenda akyuka mpola mpola n'azaala rhythm and blues ye R&B n'azaala soul music. Soul music ye music w'omwoyo wano mu Uganda tukuwa abayimbi nga ba Kenneth Mugabi, abayimbi nga ba Morris Kiria be bayimba music oyo ali soul ennyo mwoyo kagamba nga agenda nnyo ebuziba n'omuyimbi omulala bamuyita Gray Nava be bayimba music oyo agwako mu mwoyo soul music. Kati Abamerika bagenda bapichinga mpola mpola okuva mu music oyo gwe baatandikiramu ne bazimba music mungi. Twogere ku hip hop, twogere ku rap music,
tuogere ku rhythm and blues ngabwe mugambye tuogere ku rock and roll tuogere music ebikabi nje byafubutuka mu skifo gwebazi mu myaka ejana na 5 kakati omuvubu kono croch yomukwabo abapichinga abakwata kubirunge byagenda bisasana mu music oli owobutonde yasoka mu Caribbean ne America nakola ekirunge ekipya kya gospel music yalimo kusinze nyo n'okusamira ekigambo kusamira kigambo kya fe wano abaganda tukiyita kusamira ne omanyita li kigambo kiri mu Luganda kitali mu luzungu buli kigambo kiri mu Luganda mu luzungu gye kiri nkuwa kya kulabira ko ki walwe kigambo kizibwe nyo kitero kozesa banaffe abatero okusinza ejoba ejoba mutera okukiwulira ejoba kiyinza okulabikira ng'ekigambo ekitaliyo mu luzungu ejoba ke katundu kana aka ak'omutwe waggulu wano awatuula enviiri ennyo okusingira n'okusooka kati awo mbu kigambibwa mu mwoyo bw'aba akutuddeko awo wasinziira ennyo okukozesa n'okukolamu omulimu kati ejoba abazungu bakiyita cranium kikye sikugamba ekitaliyo mu luzungu kale lubaale lubaale uyizo kugamba lubale mu luzungu te kiriyo era karondoze te kiriyo ekyo nebo nebo kebera dictionary yawa te kiriyo je kiri lubale mu luzungu olwesi kotirande oba mu bungereza bakiita majestic rayers kakati amayembe mwisologa agote gali yo mu luzungu je gali amayembe bagaita majestic seraphs binonye mu dictionary mu ebiri kye kitali mu luzungu buli kimu je kiri uraba ne kiwanuka ndowooza ye gwe musambwa mu nsinza yaffe ekinnansi ogukubya laddu ogwo era gwe gutambulira mu bannaffe bana bambala ebimyufu aba red top era mbu bw'obanga omusambwa ogwo tewagusanyusa n'oyambala ekimyufu ngwe eggulu bwe likuba likutwaliramu bwe banuuza sikiinako obukakafu naye kiwanuka mu luzungu gyali ye Godfrey simanyi oba okitegeera kakati tewali kiri mu Luganda kitaliyo mu luzungu kakati njagala okubuuza ugwawa kirungi nnyo okutegeera olulimi lwo osobola okwogera obulungi ne Katonda oba kulimba abakugamba nti ebigambo bw'obijjawo olwobeera otuukiridde nnyo olumutuukirivu mbw ate bw'oddira n'obireeta n'obyogera katuuti mbw olwobeera oyingidde sitaani bakulimba kubanga ebigambo bwe biri ne bw'obikula Bayibuli ne bw'obikula Qur'an ebigambo by'olulimi Oluganda ebituufu mu ebiri kankuba ekyokulabirako Zabbuli ey'ensanvu mu ettaano olunyiriri olw'omwenda mulimu ekigambo kye bayita amayembe amayembe sigana agente amayembe ge twogerako agali mu myoyo eyo class namba ey'emyoyo era waliwo olunyiriri olulamba olugamba nti amayembe g'abatuukirivu ganaagulumizibwanga naye amayembe g'ababi ganaazikirizibwanga kiri mu Bayibuli mu ekiri baite bategezaga na agenti bategeza the angels kati abazungu abakyusa oluzungu oluvannyuma buli Bayibuli engeri yawandiikibwanga oluzungu lwagendanga lukyuka kyemuva mulaba nti omusumba bugingo yafuna akaseera kazibu nnyo okumatiza ensi nti Bayibuli nfu kubanga oluzungu lwayogerako lugenda lukyuka okusinziira ku ggwanga eribali wandiise Bayibuli eyogerwako eyo mpisa y'obuyisi mbadde ndi kayimba ka soon and very soon nga njagala okukakaatiriza soon and very soon when kavudde kaka Brenda Fassi oyo no munansi w'eggwanga South Africa yaddamu akayimba aka Croch nkubye n'akayimba kalaba kata Thug Mansion akayimba ako kayimbibwa Tupac Shakur Rasane Parish Crux Machiavelli omusajja oyo yayimba nnyo yazaalibwa mwaka gwa 1977 awazaalibwa 1978 n'afa mu mwaka gwa 1996 ku myaka mitono nnyo era kunukiriza 2.5 bambi naafa yafa masasi era bamukuba masasi agawerya ddala teyasobola kuddangulu n'akayimba kaka Thug Mansion yakayimba ng'atunuulira kyayinza okuba bwali batuuse mu ggulu ng'afudde yagamba nti ffe abarasta ffe barapa ffe bahip hop stars ensi tutunuulira ng'ababi etulengera ng'abaliko sitaani etulengera ng'abaliko emyoyo emibi naye nsuubira nti naffe tulina ekifeyo kyaffe mu ggulu nga bwayimba bw'atyo n'agamba nti ndowooza ku Thug Mansion ndowooza ku kifo ekyo ennyumba eyo eyoteddwa bulungi nga yaffe ababi ababbi abasazi b'ensawo abaabo byogero bimaleyo abo bonna bonna abo n'agamba tuteekeddwa okuba nga tulina naffe ekifo kyaffe mu ggulu eyo ewa Katonda lwaki yakyogera bwato kubanga yafundikira bw'ati ng'agamba kubanga nkimanyi bulungi ne ba rasters ne ba hip hop stars ne ba ganga stars
bwe bafukamira wansi ne bakube vivi ekisa kya Katonda kisigala kyegulumiza era ne kikola bwe yayimba. So it is a gospel song, kayimba ka gospel leto sobola kukategera kubanga togoberera music mukadde. So Thug Mansion kayimba katupa kisha kula sane parish crux Machiavelli. Oyo mvubuka yayimba nnyo era yaddenga yayimbira ekisa kitono nnyo myaka nga 10 yokka. Ndoza myaka mitono nnyo. In fact yajuweza ne 10 nokata yajuweza kuba yatandika kuimba makuguru ku mulenda mwe kyenda mu ogumu ngali mba digita underground au bwavaawo nakola ekibiina kye kya Thug Mansion ekyo. Thug Mansion bwagiyimbira mu akaseera nakola ekibiina kye no mu kyenda mu etaana awo nga yakava mu kukomera Suji Night na mukola mu ekibiina kye bayita Death Row. Death Row kyali kibiina ekyali kiyina okukauntalinga oba okulumbagana ekibiina kya Bad Boys. Ba Bad Boys beba Shoni Combs, ba PDD, Puff Daddy, Notorious B.I.G. Christopher Joseph Wallace. Abo East Coast, West Coast, California, New York. Haba manyo bulungi Scafe zaali wezo n'okulwanagana okw'amaanyi. Kati omuvubuka ono mulese nga njagala okugatta embeera yonna ebaddewo mu Uganda. Tufiiriddwa nnyo, bangi bafiiriddwa. Abafiriddwa abantu abatonotono mu bitiibwa ne mu mannya namwe tubakungubagirako. Abafiriddwa abanene mu mannya namwe tubakungubagirako. N'ekikulu kya byonna tukitegere nti ku nsi kuno ku nsi kuno ekyo njagala nkirwanyise ne mu ggulundi kirwanirira. Teri muntu yakwasibwa kalenda ya muntu ku nsi nti alimanya bw'aligenda. Uyo aba akulimba. Abantu babeera ku mitimbagano ne babika abantu ne beegulumiza. Kakati omuntu oluusi ayinza okubanga yafadda. Oba siki nga tannaba kufa. Kati wabanga yafadde oba nga tannaba kufa, siraba w'okolera kufuuka kiwuguru. Omanyi mu Luganda kiwuguru ye muntu abika abantu ku kyalo ne bafa nga bw'olaba ekiwuguru. Kakati simanyi oba omulimu gwa kiwuguru ani asasula. Ani asasula ba kiwuguru? Oyo ndowooza tugezeeko okumulondola tumutegeere. So ba kiwuguru bangi era ba kiwuguru bamala okubika abagenzi abafu. Omuntu bw'afa ne beegulumiza nti olaba nze nasoose okutegeera nti gundi agenda kufa. Obwo bubeera mbadde ngenda kwogera ekigambo kinene naye bubeera obwo muganda wange ategedde kye mbadde ngenda okutegeera okitegedde. Kubeera kubulwa amagezi kye kituufu. Bwe bw'olowooza nti amagezi g'ogenda kugateeka mu kubika bantu ekyo tekiriiyo mu sayansi w'okutegeera n'obwongo. Tukungubagira nnyo abafiiriddwa okusinga ennyo eggwanga lino Uganda nga bwe njogedde. Jacob Rokori Oulanyah si muntu mutono nnyo. Ngenda kukubuulira ku bitonotono bye nsobodde okukuŋŋaanya. Naye njagala era okugamba nti Jacob Rokori Oulanyah sisobola kumwogerako byafaayo bye mu ssaawa emu bakulimba. Teri muntu asobola kutuula ku TV oba ku radio ne weerwa lunaku n'ayogera ku byafaayo bya muntu n'abimalayo. Wabula okukwatako bukwasi kantu katono nnyo n'osobola okwogerako ensi n'etegeera omuntu oyo nti yali wankizo nanga wengenda okuyita okwogera ekitono ennyo ku muganda waffe yatugenzeeko gwe bayita katikati omugenzi Jacob Rokori Oulanyah nga sinaba kutuukako eyo kasooke nkuwa ekyafaayo. Leero ennaku z'omwezi 23 omwezi guno ogwokusatu 2022 giweza emyaka 95 bukyeggwanga Uganda lifuna okugwa ku nnyonyi esookera ddala mu ggwanga lino Uganda. Ennyonyi esooka okugwa mu ggwanga lino Uganda kaali kanyonyi akabuusa omuntu omu era akatambuza amabaluwa. Kaali kava munda mu ggwanga erya Kenya mu street eyitibwa Wilson Street e Nairobi. Ennyonyi eyo yatuuka mu Uganda ngenaku z'omwezi 23 omwezi ogwokusatu mu mwaka gw'1927. Nnyonyi bw'etuuka muno mu Uganda yali ereetedde Governor Campbell amabaluwa okuva ewa mu Bungereza kubanga Bungereza mu kiseera ekyo yali yamala dda okutufuula eggwanga lyetwala. Jjukira abatutwala mu mwaka gw'1894 mu kiseera ekyo Uganda teyaliiwo. Ekyaliwo ye Buganda, Teso, Acholi, Lango, Ankole n'amawanga amalala. Naye endagaano ezaakolebwa ezassibwako emikono ezisinga zaasayiningibwa oba okusibwako omukono Kabaka wa Buganda yali mwanga mu kiseera ekyo mwaka gw'1894 yassaako omukono ogutuwaayo eri abazungu era n'akakasa ekyo mu mwaka gw'1909 abajjukira obulungi mwaka gw'1909
Kabaka wa Buganda Daniel basamulekere bwazaala omulangira Daudi Chwa yajjate nakakasa abazungu bano nti batutwala mu ndagaano y'olwende. Ndagaano y'olwende eyo yakakasa nnyo nti Buganda teri kutuka ku Uganda eyawamu. Buganda teri kutuka ku Uganda eyawamu ne East Africa kutwalira awamu. Kubanga mu kiseera ekyo twalinga gwanga limu Uganda, Kenya ne Tanzania. Kyovola banti n'amasaza gonna agali ageddiini agasinga gatambula nga mu kitundu kyonna kino genda Uganda nga ligenda kumpi Kenya, Tanzania n'okukkirira wali eri e Burundi ne Rwanda ngasaza kumpi limu eri twaliwa bannaffe ab'ekkanisa enkulu efuga wonna okusinzira Canterbury mu Bungereza. Nkomyewo awo wonna awo mu myaka egyo egy'olukumi olwenda mw'olwenda awo omuzungu wali atutwala waitali myaka 27 mwaka 1927 ennyonyi esooka n'egwa mu ggwanga Uganda. Nkugambye nti tolowooza nti yali Boeing nedda, teyali Lockheed Martin nedda, teyali Air Force One. Kali kanyonyi akatulamu omuntu omu byali bitya era byatambula bitya mu Uganda. Kankunyumize toseeseetuka. Ekyaliwo kyaliwo ekiti ennyonyi esituka okuva ku Wilson Airport eri munda mu ggwanga erya Kenya ebuuka okujja Uganda ereeta mabaluwa mu kiseera ekyo. Tewaaliwo kisaawe ky'ennyonyi mu Uganda mu kiseera ekyo. Kakati ennyonyi eyo yalina kugwa ku mazzi e Luzira kubanga abajjukira obulungi abazungu nga bagoba Uganda abasinga bonna baagoba Luzira. Kyovola banti baakwatibwa e Luzira ne baleetebwa e Rubaga ku biragiro bya Ssekabaka Muteesa omubereberye abajjukira obulungi nti abasinga bonna abazungu abasooka okujja baakwatibwa e Luzira nga bagobye ne baleetebwa mu lubiri lwa Rubaga okusibibwa. Kakati ennyonyi esooka egwa mu Uganda 1927 ngerese ebbaluwa okugikwasa gavana Campbell. Era ebbaluwa ezo mu kuleetebwa kwazo emirambo gyagwa mbuuza gyagwa giva ku ki? Abantu mu nsi muno beeraguza era abantu bawanuuza. Omuntu alwala obulwadde obwa bulijjo olina atandika okuleeta waawe embeera. Oyo kyalwadde luno kizibu nnyo kireego. Oyo kyalwadde luno kizibu nnyo tayinza kusimattuka. Ng'owo omanyi abantu bwe bawanuuza ng'omuntu mulamu tteke n'ogenda oyingirira by'otasobola kakano ng'omuntu akufaako. Kakati ekyaliwo ennyonyi bw'egwa Luzira mwaka 1927 abaali mu maato nga bavuba baafubutukanga mu maato nga bagwa mu mazzi kufa nga balowooza nti oboolyawo Kibuka Omumbaale yakomyewo anti baabagamba nti yali ayita mu bbanga ng'abuuka. Abaali ku lukalu nabo emisinde egyali awo baatomeranga njaziyaza abamu ne bafa. Emirambo gyawira ddala egyagwa mwaka 1927 era njagala nkubuulire waliwo agenda okubuuza agambe nti abavubi baba tebamanyi kuwuga. Nalimbaddeko ku nnyanja ne nvuba nako. Tebakulimba nti buli abeera ku nnyanja amanyi okuwuga. Abasinga tebamanyi yadde okukuba amazzi. Tebamanyiddeeko ddala era abeera ku mayanja nga kyamanyi ku mayanja ekinene ennyo kubeera mu lyato, kutega bitimba, kutega bideeya na kukwata ngege nga kyategera kyokka oboolyawo emmale n'empuuta. Kakati kyekyalo mwaka 1927 abantu baafiira n'ebya ddala. Era ekyaddirira ebbaluwa zaaleetebwa ne zituuka eri gavana Campbell ebyalimu sigenda kubyogerako kubanga ekiri mutu. Naye evolution okweyubula kw'okutandika kw'okuzimbirwa kw'ebisaawe by'ennyonyi ne kutandikira awo. Era ekyasooka ddala okuzimbibwa mu Uganda kye kisaawe ky'Ekololo Airstrip yazimbibwa mu mwaka 1936. Era ennyonyi ezaasooka ne zigwawo awo Ekololo Airstrip. Ekisaawe ekyaddako byali bingi. Tolowooza nti entebe ye yaddako. Entebe bamuzimba mwaka 1947 bamutandika naggwa mwaka 1951. Era ennyonyi esooka okugwa entebe yagwa mu mwaka 1951 yali kika kya Boeing ng'etuuza abantu 36 kwana be bajja mu mwaka 1951. Ani yaliwo? Twaliwo abamu twaliwo twakadda buzzi mu mulembe guno ogw'abalya mmere naye nga twaliwo. Yensonga ki tubyogera? Kakati mu mwaka 1951 ennyonyi Boeing egwa wano okusinga yaleese bazungu. By then kazijukira ekyaliwo mu kiseera ekyo mwaka 1951 ekyenkizo. Mwaka 1951 twalina ateko kubanga yali Andrew Cohen yali gavana wa Uganda mu biseera ebyo. Andrew Cohen oba Hancock ababiri abo be baaliwaawo. Naye kyenzijukira yali Andrew Cohen kubanga Cohen oyo mu mwaka ogwo gwa 1951 yatutwala mpaka mwaka 1953 awo. Ssekabaka Edward Muteesa Ruwangula Frederick II
Wawangangu sipo genda mumu wangeri ya Bungereza. Mwata no mwesa tu. Yaliko heni. Newe hanko koyo. Kakati, awo nao. Atano mwesa tu. Yes, webali nyo mwa ya. Mwa ya ne Queen Jennifer. Mwube na mkontrol room wawo. Zeba nange. Tulabutuzo wanenga matikite de de. Nga nyendo ya ante. Elida mwema guwane eva yunga teinaru kuwaguro. Wade chinubule. Kakati, yukololo airstrip. Mujirabe burungi, era mujese kereze. So bulo kutambulo burungi. Nokutegeera embeera nga bweri eya munansonyiwa bannange ka sound katuongera okukatereza obulungi tusobola okutambula n'omutindo. Yes, tukomyewo. Mbadde mbagamba nti mu mwaka gw'olukumi olw'enda mu ataano mu ogumu tutekeddwa okubanga twalina Koheni awe yali gavana wa Uganda. Era ekijjukizo ekyo nkijjukidde olw'ensonga nti mu ataano mu ogumu, ataano mu bibiri, mu ataano mu esatu awo by'ebiseera ebyali ebyaka zigizigi nga Buganda egaana okuyingira mu gavumenti eyawamu ya East Africa, ekyaviirako ne Ssekabaka Frederick Muteesa owookubiri kuwanga nko okugenda mu ggwanga erya Bungereza ng'atwaliddwayo ku bukake, bagenda okumuzza nga bamutemyeko ebiwawaatiro, ate ng'akyalonda Katikkiro, ate ng'akyalonda Kabaka Ddako, nga byonna olukiiko lwe luyina amaanyi, ate nga gavana y'asalawo. N'okutuuka olwaleero ebintu baabigattikagattika ne babitabikatabika, era amaanyi gakendeera nga bwe gaali ku lubereberye, si bwe kiri nga bwe kyali ku lubereberye, byanaabuuka songa mu kusooka byali bya nkizo. Kakati mu mwaka 1951 mu gumu Entebbe Airport eggulwawo, n'ebisaawe bingi ebyajja biggulwawo wano mu Uganda. Genda ekidepo waliyo ekisaawe, genda Embarara waliyo ekisaawe. Ebisaawe byali bingi nno, biwerera ddala. Nja kugezaako kukola research nnyine nga mbaleetera ebisaawe. Kati ogenda kumbuuza nti bikyaliyo, simanyi. Ebimu biraka bikyaliyo kati nge soroti, n'ebirala simanyi tebikyaliyo, kubanga soroti baagizimba nga tendekero eryababuusa ennyonyi n'abakanika ennyonyi East Africa. N'okutuuka olwaleero ekyo ekitiibwa kikyaliwo. So kyakolebwa mu myaka eyo egy'ataano n'ana, eyo president weeri, ekijjukizo ekyo n'okukoppa ekyafaayo ekyo wekiri wano mu ggwanga erya Uganda. Kakati ani yasooka okulinnya ku nnyonyi, omu ku baasooka okulinnya ku nnyonyi nga muddugavu wano mu ggwanga lyaffe erya Uganda baali bangi. Naye omu kukunavuga engendo okukuwa yasooka okulinnya ku nnyonyi ebika bya Boeing yali Joach Mayanja Nkanji. Yaliko Katikkiro wa Buganda era ye yakuuma ddamula okuva mwaka 1906 okutuuka mwaka 1903 nga tukomezaawo masomo gye okuddamu okulamula Obuganda wano mu bukulembeze bwa Yoweri Kaguta Museveni mu gavumenti ey'omwenda ey'obukulembeze bwa Uganda bukyanga tufuna obwetwaze. Kakati awonna Joach Mayanja Nkanji yali agenda Bungereza kusoma mu Oxford University, era y'omu ku baddugavu abaasookera ddala wano mu Uganda okulinnya ku nnyonyi eya Uganda ng'etwala abaddugavu okugenda okusoma emitala w'amawanga. Ndowooza nkuwadde emboozi ennungi efaaku ekyafaayo eky'olunaku olwaleero, kakikubeeremu okitegeere nti Entebbe Airport si kisaawe kyaddanyo, si ekisinga obukadde. Byaliwo era nga bw'okola research ojja kubiraba ebisaawe byali eby'amaanyi, naye twasigaza Entebbe era tugezaako kye tusobola. Naye kankubuulire kano nga natera okumaliriza, Entebbe Airport baamuzimbira mu myaka egi ena gyokka baamuzimba mwaka 1907 n'aggwerako ettaka mwaka 1951. Akanyomero kano nkaweereza bayizi bannange ku Kampala University gye ndi nga Guild President w'ettendekero eryo. Kankaweereze ne mukwano gwange Kojja ali mu library eyo, Kojja Sekitoleko ali mu library ya Kampala University, n'aba lecturers bonna, ba professors ababeerako nga batulaba ku campuses zonna zonna ezeetoolodde obugazi bwa Uganda ate n'ebweru wa Uganda. Kakati nkomyewo ku mulamwa ogw'okujjukira omugenzi Jacob Oranya yafiiridde ku myaka si mingi nnyo, katukitwale nti abadde akyali mu myaka gye egy'obuweereza, kubanga emyaka 56 tegiba myaka mingi nnyo. Oba wakatandika butandisi okulingiriza ebibala by'ebyo biwasiga, kubanga ffenna tusiga nga tusuubiza nti ku myaka 45 tunaakungula, emyaka ginaasatu n'ana giba gyakukola nnyo. Naye mu myaka egy'56 tuba tufuuse ba senior citizens, nga olyakuze wakola okakkana bukakkanyi n'ogamba nti byenkoze mbikoze kanzikakkane ndye ku bintu byange.
Jacob Oulanyah obuzaale bwe ne gye yasomera si ye topic olwaleero. Wabula ngenda kwogera ku mission emu ku ezo ze yeetabamu okusobola okutereeza eggwanga Uganda. Nga mission eyo yalimu abamu ku basajja abakyaliwo olwaleero mu ggwanga, tubatunuulira ng'ekyokusekerera bwe balifa nga tujja wano tutandika okwogera ebigambo nti gundi yali waakabi nnyo. Oyo gwe mulaba yali waakabi naye ng'amaze kufa. Naye nga weebali tetusobola kubawaana. Kati omu ku bo yali chairman wa LC5 mu district ye Guru, oyo nno ye Norbert Mao. Era nga Norbert Mao ne Jacob Oulanyah be bamu ku ttiimu eyo yalimu abakyala nga ba Betty Bigombe. Simanyi Betty Bigombe oba yalaga ludda wanja kumunoonyaako Betty Bigombe abagenda mu nsiko okusobola okwogerezeganya n'aba RRA. Twogera ku Joseph Kony okusobola okukakkanya bannaffe abo, okukakkana okujja abaana abakyoli mu nsiko n'abalango, kubanga be basinga okugenda mu nsiko nga babalimbye bingi. Biki bye babalimba? Bali bagenda kulwanirira ki kyengenda okwogerako olwaleero? Era lwaki Jacob Oulanyah yali omu ku ttiimu ezo ezaagenda mu nsiko ne Rot. Rot ye mukulembeze ow'ennono wa bannaffe abo abakyoli. Lwaki baagenda mu nsiko okwogerezegana n'aba RRA? Nkuzaayo ke mabega. Uganda eno yafuna obwetwaza mu makagulu kumolwenda mu 62. Gavumenti eyasooka yali ya Milton Obote nga mukyoli. Mulango in fact. Abakyolina abalango balina akakwate. Abamanyi obulungi abakyolina abalango balina akakwate kubanga bw'oba obuuza mu lukyoli n'olulango buli omu akuwulira. Waliwo bw'ogenda mu balango batera okubuuza apuyo bino. Itieningo. Batera okubuuza omukyala bamuyita ddaho. Omwami bamuyita ani. Serabidde. Naye nga kimmanyi ebyebyo webityo. Ebigambo biri webityo. Itieningo. Apuyo bino. Ajoli bujoli bwe batyo boogera. Baba balamusagana. Baba basimagana. Itieningo bwe batyo. Abakyolina abalango bonna bawuliziganya. Kiri nga bona alaba Abaganda. Oba oliawo n'Abasoga. N'Abasoga ndoza kiri wala nnyo. Naye Abaganda kale. Kuba Abaganda bangi. Mulimu Abaganda ab'e Buddu, be Baganda abalimu Olunyarwanda, Abaganda abalimu Olunyoro, be Baganda ab'e Buddu. Ate Abaganda era abalimu Olurundi, be Baganda ab'e Buddu. Tebakulimba nti Abaganda ab'e Buddu be Baganda ennyo. Omanyi bamanyi okwesoosowaza Abaganda ab'e Buddu nti be Baganda ennyo bakulimba. Abaganda ab'e Buddu abasinga Banyarwanda. Abaganda ab'e Buddu abasinga Barundi. Abaganda ab'e Buddu abasinga Banyoro kubanga essaza eryo lyaggibwa ku Bunyoro. Ate essaza eryo lyasenga mu nnyo Abanyarwanda nga badduka e Rwanda olw'ekisosola bantu n'ekitta bantu ekyali. Abasinga ne basinga e Rwanda e Masaka. Era n'ekigambo ekyo kya Masaka kigambibwa nti kiwanuuzibwa nti erinnya eryo liva mu kigambo ky'e Rwanda eyo kibuga kiramba kiri Rwanda eyo Masaka ekitegeeza omuwemba. Singa nkubuuza ekigambo Masaka mu Luganda kitegeeza ki? Tolabaawo nti biyinza okusobera naawe. Naye ng'ogendewo eri e Rwanda Masaka kitegeeza omuwemba. Eyo tuveeyo. Kati ekifaananyi kiringa bwe kityo. Abalango n'abakyoli balina kakwate k'amaanyi. Milton Obote akwata enkasi y'obukulembeze. Bwe yakwata enkasi y'obukulembeze bwe yasinga okuleeta nnyo mu gavumenti ye, abasinga bali bakyoli n'abalango. Era bajjukira obulungi yaweereza nnyo n'abaana enzaalwa ye akyoli n'erango. Ky'ova olaba nti gavumenti ye yalinzibu yakunyeenya okutuusa lwe yafiirwa kazini we oba muganda we. Gwe bayita Major General David oyita ojjo ku makagulu kumolwenda mu 83. Yafa ennaku z'omwezi zaali 7 December. Sitera kwerabira. Ennaku z'omwezi zaali 7 December mu makagulu kumolwenda mu 83. Era ava Luweere eyo omuntu eseganya n'abayeekera aba NRA. Kakati Obote yaleeta nnyo abakyoli n'abalango n'abateeka mu gavumenti ye. Bangi abakyoli abali mu gavumenti ye. Amanya ndigamenya mu maaso eyo nga tukoze programu etunuulira obukulembeze bwa Uganda obuzze butambula n'engeri systems gye zigambanga nti wano watulewo mukyoli, wano watulewo mulango, wano watulewo muganda. Ebiriwo olwaleero kubanga discussion eriwo olwaleero. Owulira abantu abawanika amaloboozi nga bagamba twagala omwana waffe y'aba akwata mu kino. Ebyo byatandika kuva dda, tebitandise kati. Kuva mu mirembe giri egyasooka n'okutuuka olwaleero byo bikyakayanirwa. Naye ng'ekikulu kya byonna kiri nti buli gavumenti agikwata ne bw'oba kalondoozi, ne bw'oba Queen Jennifer, ne bw'oba Muwaya, ne bw'oba ani, osooka kuyita babo balye kubanga ababo be bamanyi obuwoomi bw'emmundu.
ababo bebamanyi obukawo bw'emmundu, ababo bebamanyi obuzibu bw'empewo gye mwasulako ku ttale, ababo bebamanyi amaliba bwe gawooma, kubanga bangi abaali ku ttale ennyama yababula ne batuuka kulya maliba. Ng'eddiba okulifunako obufunyi okulirya ku nsiko, wabanga ofunye emmere. Abaana baafanga enjala ku nsiko eyo nga balwanirira obukulembeze bwe tweyagaliramu olwaleero mu ddembe eringi n'emirembe emingi gye tulina olwaleero. Gavumenti y'Obote yasembeza nnyo abakyoli bangi n'abalango bangi. Era ze zimu ku nsonga amini ze yasinziirako ne Kabaka wa Buganda okwambaliranga ennyo Obote nti asembeza babe. Kubanga abataali bammambuka abamu baateekebwangako emisango mu ngeri emu oba endala, ne batulugunyizibwa n'okusibwa ne basibwa. Mujjukirako miitingi emu gye baakwata baminisita kumpi bonna kubamalamu ab'enkizo. Ku baminisita abo kwe kwali Baraka Kirya, kwe kwali Grace Ibingira, kwe kwali Rumu, ne babakwata bonna ne babaggalira eluzira paka ndowooza gavumenti bwe yavaako eyo Obote mu mwaka gw'1976 nga basibe babasiba. Era in fact gavumenti bwe yavaako eyo Obote bonna abaali abasibe baddukira mu mawanga kuyeekera. Baraka Kirya yagenda e Kenya ne yeegatta ne Profesa Kateregga ne bakola UFA, Uganda Freedom Army. Eyo no UFA yezala UFM, Uganda Freedom Movement. Eyo yalimu Babeni Kasogu, yalimu Baraka Kirya, yayingiramu ko ne bankwanga gatako ne ba Dr. Rutakome Kayira. Bebagirimu eyo UFA yalwana nnyo zezimu ku timu ezasoka okuyekera gavumenti ya Idi Amin mu myaka egy'ensanvu nga yakakwata obukulembeze awo mu 1976. Kati obukulembeze bw'Obote obuvaako, kubanga bajjukira obulungi gavumenti y'Obote yali amekomanda yali musajja w'engulu Shabano Opoloti, bonna baali sisitimu y'emu. Yogera kwa Shabano Opoloti awo bayingizaamu ko Idi Amin naye yali mukakwa, yali si muganzi nnyo. Era bajjukira obulungi ba mukulu Okoya ne musajja wa fono gwenjogeddeko Meja General David Oito Joko baagezaako nnyo okulwana okulwanyisa Amin aleme kulya madaraka. Naye Obote olw'okubanga consciousness y'oba entegeera ye yerekkiriza mu baweereza balungi nga tamanyi byamagye, yagamba omusajja mumuleke aweereza bulungi, naye kyaddirira era aweereza obulungi yamuwamba mu mwaka gw'1971. Tutambudde gavumenti eyo bw'evaako eyabakyoli n'abalango abakyoli tebaatuula baatandikirawo okuyingira ensiko n'okulwana. Era abaana abo baalwanyisa nnyo gavumenti ya Amin lwakuba nti Amin kye yakola ekirungi bwe yakwata obukulembeze teyabagoba mumagye. Kyokka jjukira Obote mu mwaka gw'1963 eggye erya East Africa, jjukira eggye lya East Africa lyali lye erimu Kenya, Uganda, Tanzania nga tulina Shabano Opoloti, balina Mulinge eri balina Sarakicha, ba captain yaba basatu baadumira amaje okwekalakaasa. Kati abasatu abo bekalakaasa abazungu ne bakaka Obote ayiwa amaje gonna. Obote n'agoba amaje gonna nga n'okusinga yagoba abataali ba tribe ye. Kati mukukoma okwewandisa mu maje Amin yakibala basajja be banfanfe bankwatangabo ne bakomawo ng'abantu ba bulijjo nga n'amanya bagakyusizza naye nga baali be bamu. Ekitegeeza nti yali atandise okuzimba system emukkiririzaamu agenda okuwamba mu 1971 nga bawamba nabo bamutegeera nga kyongozi oba nga jogo enkoko empanga. Idi Amin bwakwata enkasi awo wonna abakyoli tebaasanyuka era baatandikirawo okumuyeekera. Era abajjukira obulungi abaali mu nteeseganya ezaali emmoshi abasinga baali bammambuka, abommambuka, abomu Western n'abomu Buganda. Baprofesa Rugumayo, ba Yusuf Rule, ba Binayisa Attorney General wa Obote mu kisanja ekyasooka ky'omwaka gw'1972 paka mwaka gw'1971 Binayisa yali Attorney General Omuganda wa wano, abo baatuula wanyerere ne bateesa bajjeko Idi Amin. Era Idi Amin bamamulako nga beegasse bonna, bwe bamujjako Kikosi Malumu yeegasse ne Furonasa eya mukulu Museveni, Basil Olalokero, Tito Okello Lutwa, muganda wange ono Paul Muwanga, abo bonna ne bajjako obukulembeze bwa Idi Amin mu mwaka gw'1979. Kale twogere 8. Kati Obote akomawo mu system nababuulirako nti awo wonna abaali bayimbye ennyimba ezaali zivuma Obote okwali ba Christopher Sebadduka yayimba Seruka Mama Yute,
Waluwa mula wabamu ita Paulo Damulira ya yimba Sirwa Jokota. Kuruno tuyoza yoza jenero Idi Amini omu kuguka yingo na agamba mbu tusana tumusabire Sara nga kule mbele nseno obutabali imba. Na agamba nti mukulike Sirwa Jokota. Tachada. Obote yadda. Yadda makuguru kumuru enda. Mwechi nana. Yakuma onu noche unyisa. Waluwa msaji mula wabamu ita Matia Chakamara. Ya yimba akayimba ka aka banango kulwaza muno mazima dala chiruma ye Matia Chakamara yayimba kayimba ngavumo obote na gamba obote talidda obote yakomawo obote bwakomawo buli muyimbe ya movement aduke misinda basinga ne bayingira obusomesa kwa katikisimu baduka ne babulire ne bakamufraginga ne bafuka banadini obote nakomya otimu ye yaba choli na abalango bajumo dundo nga bamuyimbira kubanga bali bamutegera na bayimbya balabanja bali bamutegera. Kakati government yeyo yaba choli yemu yajibwako mukuru mu 7 mu mwaka go 2009 mu 8 mu mukaga kakati bwe bajibwa mu bukulembeze kya baluma nyo batitokero lutwa bazili walalokero Smith upon a Jack abo bonna kya baluma nyo kibakola kwe kutandikira obuyekera abajukira obulungi abasoko okuyekera bali bacholi na balango nebekola mu obubina bina bungi Eastern nekola force obote back ya Peter Otai hiyo babali ba Eastern Uganda ababateso kakati abacholi nebekola mu obubondo bungi nyo nga bulwanyisa mukuru mu 7 abajukira obulungi ba Stan Lakroro Kings waliwo ba Osigiria ba Opusi ba Eric Odwara abo bonna bali batendeko kuva North Korea batendeko kuva Russia batendeko kuva Irani bali bakabinyonga bakube mundu nyonjo ba Eric Odwa ba in fact abo bonna batibwa tuogerende kuba naffe bano ba Juma Orisi abo be balwanire eno ba West Bank Front be bali bagala mbo 10 awate Idi Amini mbunga basinzire mu West Nile abo balemererwa bebali awamu ne ba mukuru Moses Ali olwalero ndoza second ali kuba prime minister ba Uganda yomu kwa prime minister ba Uganda kakati abo ba West Nile Bank Front kati naye wano egulu lira ayaya kitigumu namukora awo abana abacholi nabalango bayekira nyo government ya mukuru Museveni so mukuru Museveni yalina okunonya abacholi nabalango abasobola okwogerezeganya ne bannabwe abali mu nsiko baba gambe bave ku buyekera kubanga mukuru Museveni bwakwata nkasi y'obukulembeza makuru kumulenda mu kyana mu mukaga tiyafuna ko ku mirembe bamutandikirawo muyekera yalinga afuga wano mu central wano mu central ne western na yenga mu mambo kamuganda wange mundu esibe kabe emundu esiba tokota mpulire abantu bangi batera okogera ebigambo bwa otawulo mu mambo kalwali lupange bibozi bya ku pikipiki umanya abako pikipiki bagaranye bibozi byokubalimba ibyo kubalimba ebyo era basobola kunyumiza otawulo Iraq ne Iran nga baliyo kubanga bo bagala basanyusa tebagala mazima nze byenkubulira because ko research okumala ekiseera nensisinkana n'abantu abakubulira ku ntale ezaliwo so mumambukawo ba Eric Odwa bakuba nnyo mukuru mu 7 abo bonna be bazaala erara e kubanga ba Eric Odwa be bakuba ne bavaawo ba Opusi ba Okiroro bwe bavaawo ne wazaalibwawo Alice Lakwena. Alice Lakwena era naye avaawo kikiti gumu. Alice Lakwena oyo n'akola akabinja ke nga kesigamizza ku ddiini y'ekikatuliki mu Bikira Maria yamulabikidde. N'atrayininga abaana abakyolina abalango bayekere mukuru Museveni. Abo mukuru Museveni yabatwala bubi nnyo nnyo abaakoma Kenya. Abo be bafubutukamu ate erara e. Erara e ejja mu makulu 1996 mukaga n'esimba ennyamakanda nga ekibiina kya Alice Lakwena kimaze okugwa nga maze n'okuttibwa kigambibwa ng'abuliddeyo munda mu ggwanga erya Kenya eyo kigambibwa nti gye yattibwa. Kakati mwaggulu 1996 mukaaga awo mukuru Museveni jjukira ke kalulu akasooka. Mukuru Museveni awamba obukulembeze mwaggulu 1996. Akalulu akasooka kabeera ng'aweesa emyaka 10. Ekitegeeza nti yafuga eggwanga lino emyaka 10 nga teryamukuba ku mukono nga ye Speaker wa Parliament gye bayita Constituency Assembly. Ye Speaker yasookera ddala mu gavumenti ye. Eyo parliamenti yali akubiriza parliamenti nga amyukibwa Moses Kigongo nga deputy speaker okategedde akantu ako kati yali constituency assembly eyo yaliwo mbiseera ebyo yali mu balebe kakadaga
yarimo ba Rebecca Kadaga. Rebecca Kadaga abadde mu government zonna eza mukuru Museveni zonna okuvanga President Museveni ye speaker of parliament ye eyo munsiko ne yakwata okukulembeza makagulu kumulenda mwechina namu mukaga kakati akalu kumakulu kumulenda mwechina namu mukaga mwechina namu mukaga wekagwa ha mukuru Museveni abajaganya obuwanguzi wano era la NS tule nkundi koni natabuka natta abantu mu mambuka eggulu awo kubanga jukira ekitundu omukulu Jacob Oulanyah kyabadde atwala kiriguru omoro kiriguru kati eggulu jukira district yetwalibwa Norbert Mao kati nomwana ono wa UPC Oulanyah naye ali mu UPC naye era naye ali mu kitundu ekyo ekyeggulu amoro omoro kati mukuru Museveni atandika okulwanyisa abavubuka abo abakyoli n'abalango abaali balimbiddwa omukulu ono Joseph Kony era naye yabalimbira mu bya ddiini mbu Yesu yamulabikidde Lord's Resistance Army mbubaze kugaana bukulembeza obuliko obutagoberera bwa Katonda kifaanaganako n'ekidindini ekyaleetebwa kibwetere mwaka gw'12 ng'agambye abantu nti bannange buli ddiini eriwo nfu ndesa kibayita The restoration of the Ten Commandments. Mbu amateeka kumi gaziddwa bujja. Abantu baafa basukka mu 10 baafeeyo. Kanungu ne wane buziga baafa. Abantu battibwa baafumbibwanga ng'abafumbya emmere. Ne batokosebwa ne bafa. Baayokebwa ne baggwawo mu myaka egy'12 awo. Okutandikira mu 9 abantu baalinga battibwa. Naye nga mu kimpukumpuku ekyasinga ennyo ku explodinga. Kyali omwaka gw'12 awo. 12 mugumu wetegerere nnyo abaafa. Kati gwawo wonna wonna ujukira ukalulu. Biri gumo ujukira kaluka besije. Chenda mukago ujukira kaluka pa semwogerere ne kibirige mayanja. Gubyo ujukira. Nenga abana bali nga bafa. Eno government ye mugituwogerako. Kakati. Akade no kandika ne kangezeko. Kakati. Mumwaka ogwo. Chenda mumukaga wonna. Obuyekera buyitiride mu mambuka. Abana bafa. Abana basalangako emimwa. Abana bajibwangamu ebitundu ebyomunda. Nga bitwalibwa ne bitundi wa manga g'Abawarabu okusinga ennyo Sudani ne Misiri ne Irani ne Iraka kubanga Abawarabu abaagulanga ebitundu bino ebyomunda nga babiguza babyetaaga babijjanga mu baana bato genda obuuza bali mu mambuka bajja kunyumiza nti abaana babasalangamu emitima abaana babajjangamu omusaayi nga balamu ne bagulembeka abaana babasalangako amatu abaana babajjangamu kidini ensigo ne zitundibwa kidini y'omuntu ya bbeeyi zaatundibwanga abasajja babakoni gwe bolowooza nti nno osobola obbogererako ebigambo ebirungi nti mukulu Museveni yakola bubi okubalwanyisa era waliwo emboozi zotera okuwulira mbu olutalo lwapangibwa bupangibwa naye nga si bwe kiri abaana battibwa mu mambuka ebyaddala era baali basajja bano bamukulu Oulanyah ba Norbert Mao abaayogerezeganyanga ne Kony alekeraawo Kony nga tayinza kulekera Kony yali mujoozi nga olwona ennaku zaatalwana kati ng'olwokutaano yasiramuka nako ng'olwokutaano abeera mu kusaala kubanga ekiseera kyatuuka n'asiramuka kuba tokimanyi Kony yatuuka ekiseera n'ava mu bakatuli kinaasiramuka n'afuuka muisiraamu awedde emirimu ngeri obuyambi abujja Misiri ne Irani ne Iraka ne Libya nga byali bingi akadde ke kandese bannange nja kutandikira omulundi omulambalage mukulu loke mukulu in fact ne lokech olutalo luno yalulimu lokech yalulimu olutalo luno kubanga yo mukwabo ba IO intelligence officers abasindikibwa mambuka abaana abakyoli abaana abalanga abasindikibwa mu mambuka okukola reconnaissance okunoonyereza okurekinga okugwa mu nkwe z'abalabe abaali aba Joseph Kony oyo no ye Oulanyah byenkubuulidde gubadde mubumbira nonkuzimbira otegeere Oulanyah lwaki abadde munene lwaki akyali munene lwaki waba omwogerako mwogereko ng'ategeera nti eggwanga lino terikoma ku gwe waliwo bangi abaasulanga ku nsiko nga tebalidde na mmere gwe nga tonaba na kuzaalibwa olwaleero b'olengezza oba tunuulira ebiwundu ku mibiri gyabwe ng'ate obalengezza bagamba ejjoogo lino katusigalewo tubafugire eddala paka ebyo si bigambo byange bigambo byabwe kakati namaliriza kansoke ntumireko ku bantu bano ababaddeko nga batulaba nsaba Queen Jennifer oteketeka akayimba kabayite ntuuko akayimba ako akaba kayita ntuuko katekeko ugenda katekako nga maliriza ne programu eno kanjiweereze mikwano gyange mwena ababaddeko nga mulaba ku Kampala University mukama wange Mugwanya Ibrahim
mukama wange basajja balaba Michael, mukama wange anteekateeka Jackson Kisubi, Muwaya, Jatindi Lawrence, ne family zala, omukyala Nasuna Catherine Ekabowa. Mbalamusizaako nnyo Ekabowa era mbaagala nnyo. Akayimba kabayita entuuko nkabaweereza nga mbabuulira teri muntu munene, teri muntu muwanvu asobola kulengera kufa, babalimba. Era babalimba babagamba mufe twalabirawo ng'agenda kufa, babalimba. Nobody is tall enough to see death. Teri yo basibudde. Manya buli w'ogenda ate n'okomawo, akituusa sibwe wabula Katonda. Mazima magenda n'amadda tegatuukirizika, naze nkomawo baami ne basabirango. Kale kyantiisa ekyentuuko kikambwe, mukama bw'atuusa entuuko ne tutya nnyo. Ennyanja bw'egira n'entuga era bangi mu kitya mwerabidde, n'enguudo zino magombe. Amanyi okugafa atamanyi n'awona, mukama yabikola ze nkola ze. Yakuma yatwala yaleta yatasa, ne mubwengula nayo bannange magombe. Mazima n'omalofa mwami ondekawa, ayogera bw'atyo no olusasookayo. Sirabe Yesu manti by'omumaaso abimanyi, ebiri mu maaso bya Mukama Katonda. Beetegekera obukadde ne batabutuuka, yatakoze entegeka n'awangala. Oyo gwe musonga mu olunwe bw'agenda, temuswala bambi ng'agenze mulala.